omwoyo mutuku n'ow'amagezi yakugakosa w'amagezi kati bakozesa w'amagezi kanisa esaana wano mu ttawuni inakulwanira obupoloti ninabugula wali nolaba omusumba ng'aguze kaabiri ku kwabiri n'akwongerako kinyongeddeko kino naye ng'akulaga akagu Gumaru Kiseka nabadde ngenda kunoonya Gumaru Kiseka mu mutwe oba tukubagana nembadde nnoonya kaye omuferondo kaye wizidomu nabadde naye ngenda munoonya ku vidiyo gye yasoose okukola ng'agamba ebisasi simanyi baliita bikoze bitya neŋŋamba naye lwaki munu n'erinnya lya pasita wange Bugingo nga tonaba kumanya kyabaddewo kintwalidde ennaku nnya okutandika okuwulira nenga omwoyo mutukuvu naye naŋŋamba naye kuwolereza naye tandika okugata kodi omwoyo mutukuvu natandika okuŋŋamba naye kuwolereza bamukubye masasi gazze nja kusooka nnenye abantu basatu nnenye kasajja kakulu kano kammaneja ka Bugingo kasenkubuge siyaasa ate erinnya lye balita siyaasa naye bannange emyaka egyo Katonda agituwe nga nnina ewange gyenkolera sikozesebwa oyo mubbi mutebi nenya nekino kibunduguza ono bunduguza mabere galeeta okutunda akatabule kamulebera akahamu kamafeamu amisiki nazumanyako alinaga yagala okukafuula kyemiri omubulamu kati nenya abantu abo mweyo saga bagenze ne bunuuna mukama waabwe era akkiriza gaana pasita Bugingo eyo nga wengisomye ku yonna tekwagala temwagala yamukubye oyo ayogera birala pasita ono ayogera birala senkubuga omusajja omukulu nemunyuzayuze abadde bagenda kumutunda nemunyuzayuze yonna yayitidde wano buli ssaawa ajja kukyusa essaati kakale tetonja kukola buli ssaawa yandikyusa nessaati gireke Katonda kati yalikolaki ekibuuzo abantu abasudde Pentagon okuva ku Obubadi bali okuguluka olwaleero obagamba bagoyingewa era Pentagon nekoma no the rise and the fall of Pentagon nogamba musumba Pentagon tugizimba ddi naye togende ku kituuti nti Mukama yaligizimba ogwo gwakozebwa ebutyo omuzannyo gwawedde bagunzise oba mwasudde obuwumbi 2 ogwo bagusunzise yagambe Pentagon bwe bayireta ebizibu byonna sooka tugireke Katonda yaligizimba onjagazaaki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuula akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752871515 Muzukuru wetu Solomati Nchembo wanate komyo tulimu mboze z'enjawulo ejja okutegeeza ne Hajimiti akyagenda maaso n'okubanga akola ku bantu be alombeddwa eri alina okusomesa okw'enjawulo ng'oyita mu kusomesebwa mirimu gibuzi amaka gaganye by'osuubula bifa olinenya nizo ne zivunda obeera bakasubula emaali kesisi n'ejja n'egiyiwa naye ebirala ebifanaganako bwe bityo omudibo n'ebintu ebingi ebyo kubira ku 75
295 abeere ng'asobola okubanga akuyamba. Nkomyewo ne MC kaziweddeyo bwe tugenda okubanga tunyumyamuko naye deo osooka omuzikwala balamusizzaako nnyo mwenna ebisinziro tulaba ku Bugingo wa update mwebajja kutusizzaako engalo. Happy New Year. Badde ndudde okubalabako okuva ndowooza omwaka okuweddeawo nga mu 12 paka okutuuka lunaku olwaleero. Balamusizza mwebale kuwagira Bugingo wa update n'ebiringa ebyo twewaayo netugamba nga ffe abasigadde mu bwabuloga ate nga tetubapulizeeta bannaffe batuvaako bagenda kunaalira, abamu bagenda kukomba bakazi, abalala bagenda kuwasibwa, abalala banoonya green pasture. Omanyi mu genda kunaazambwa, genda kuweweeta bakadde, eri mulimu kusala, eri mulimu kuoma ng'oli bakututte mu kiyumba batikimbu weeta omukadde alina okugamba mutamanyi we yakuimployi era mpeweese bulungi. Kasaba nga bajja kumpa esente yange sina buzibu n'ekyo. Kale ye MC kaziweddeyo gwe tugenda kubanga atambula naye mpolampola nnyo. MC kaziweddeyo ono y'omu ku basajja abakuleddeko abasumba ekituuka ku media oba ebituuka ku bya mpuliziganya ntegeeza radio TV at least abasumba mu Kampala abakoleddeko abasingira experience alina naye sijja mutwala tugenda kunyumyamuko ku nsonga za Pentagon n'ebyabaddewo byonna. Sooka osaasire famire y'omugenzi Richard. Katusooke tusaasire famire y'omugenzi Richard Muwummuza. Richard Muwummuza ne famire yonna tubasaasidde ne bannayuganda kuba Muwummuza abadde serving officer magye ga Uganda. Kitegeeza mu SFC Special Forces Command. Kitegeeza nti nno all over Uganda twanyoleddwa okuviirwako officer. Yes. So tukusaasidde ne famire yo Katonda ebyakusobako akusaasire ate Katonda mwenyini kuluna aveyo n'eddoboozi eddene oba oloose muntu bannange ekyanzise ekituufu kyekino ekituufu kikyo baka kati gwe wasigadde okuloosa ng'omwoyo omutukuvu yabadde ku pasita. Si ye yekka yasigadde ali kati pasita naye waali pasita ye mujulizi ye vikitimu ye buli kimu kati anaabira atya ng'oli afa kati wekyalina okukola pasita waanayibeera mu kabuli oba atwaliddwa oli ajja abeko alinnye ku muntu amugaa nti ekituufu tekiriwo ekiti ekituufu kyekino ekituufu wankozeeko kateeka oba kino akati sooka weebaze ne Katonda wali obadde osaasira omwoyo gw'omugenzi gugula emirembe kasooka weebaze Katonda eyasobozesezza omusajja wa Katonda okuwona. Katusooke twebaze Katonda bulijjo abalokole babagamba tutambulira mu mwoyo omutukuvu. Katonda ayogera, Katonda asaasira, Katonda abaako ebintu byakutaasa ng'abantu tebakimanyi. Ensi yonna yategedde nti Katonda awonya, Katonda asaasira, ataasa amasasi, Katonda awugula, Katonda ayogera. Mwakitegedde bannayuganda okuva ku akisidenti ya pasita Alozias Nyozimana Bugingo. Nekino nti Katonda asobola okuteekawo otajja kubanga musumba okugantika wansi mu siteringi emmulo. Mu Bayibuli mulimu abasajja basatu. Misaki, Abudunego, nani awulala? Sadraki. Baali mu bunnya bwaki obw'empologoma nga ziri omuzibalaba nga empologoma ziri obwezi. Sadraki, Misaki n'Abudunego bawuna empologoma. Kakati abo bali mu mpologoma bali mu kikomi kya muliro. Yes. Ndowooza Daniel yali mu bali mu kikomi ky'omuliro teyeena. Kakati muno obusasi obubeeramu kapisito 13 omusajja asinziriza Katonda emyaka egiwera 32 okuva lwe yalokoka ng'ali mu kanisa ey'omundeeba. Tavanga ku mulamwa, tayendangako, atayendangako pasita, tayendangako
tabbangako tawayirizangako asiibye ebisiibo ebiwere 15 nga bwe kirina okubeera mu bulamu bw'omukristo nga bwe kirina okubeera mu bulamu bw'obulokole abilivinidde mu kristo obwo obusasi bwa bayibuli egamba nti tetuutiisibwe tulisibwenga nambeera yansi yatwebaza katonda olw'omwoyo omutukuvu olwayogera eyayogeredde ku muweereza we ku mutabani we ku mwana we n'asigala ng'akyakkiriza ati katonda alokolera awokola asobola n'okuwa amaanyi agagamba goba ab'essasi kati gaweddeyo kati bagobegendako ku kino bakkiridde katialina obusobozi okumanya nti mundu ebadde bakuba gaweddemu kati goba n'omwoyo omutukuvu n'akugamba kati gaweddemu soka obeere omwoyo n'asooka nagamba soka obeereko wansi n'obeerako mu siteyali kati nali kati vayo bagenze nobalaba nako nti omwoyo omutukuvu n'akugamba baali bagenda omanyi nti emotoka ya pasta terina akati woteka mu parking iyo vibration automatic katuba yasiseeki era tube yasaani buleki n'agawa terimu ati tunabagira otunagira bakandi buleki tunagamba munnaye naye mu byonna we thank God nange nebaza katonda we thank the almighty God eyatonda obwengula katonda watondera eggulu n'alibanga okutali mpaki naye ekyokubiri sitaani yabadde atukubye omuntu naye ate mu nkola ennyangu ffe waliwo kyewatandisiza ng'oyanjulira abantu ti tukoleddeko mu basumba tukoledde ffenna abatudde wano tukoleddeko abasumba era tulina kyebayita obubadi bw'abasumba waliwo konampita ngenda kuorganizinga abasumba ne stage management zebazanyi obubadi bw'okubituuti exactly obubadi bw'okubituuti mati omusumba asobola okubanga because sente tulwawo zifuna mati noyinza okubeera nodanga ne sente nozifunira ku 45 oyo nazifunira ku 50 agenda ozifuna ng'omukazi gwali naye awaka takyamusoma ng'akaddiye aweddemu baana mukaaga bamuyita ku mikolo ng'akujja naye ng'alina ayiseyise ng'alaba abato bano abamuliraanye wano ne basumba banne balina emboogo omusumba asobola okukola stage management yonna egoba omukazi nga si mu bulumi nga tamukubye tamusuje naye n'akola stage management n'agatta akakundika abantu bendaka 50 nga kateeka okufulumya kalimu n'amawulire nga kateesa okufulumya mukazi wabweru tukirabyeko kubasumbanga abo mbadde ngaawo nange ngambirabo babikolanga ne bana ab'ebisiyaga ebisiyaga ewa munne waliwo omusumba omu yampa sitole y'ebisiyaga nti oli abeera ayagala abirya n'afunayo abatabirya ne bajja mawulire ne bagamba tubirya bwe bagamba nti tubirya oba abitulidde kati abo abavudde ne beerumiza nti abitulidde nga beegatta ne bali abatuufu beyabirya bwamala okinyikiza mawulire nti abadde nga abitulya benyini bemwe bajja ne bagamba tubale tumuwayiriza tabitulyangako kati bali abaali babiribwa abatuufu baba tebakyalina mulabo omusumba akeera ku makya omuliro ne gumwokera ne gumwakira nga weoyogedde nti gwakulya bisiyaga asiteginga abatabiryaga wogambye n'abagatta mu beyabiri bano batabirya ne bakkiriza nti abitulya ne bawonevonoga tabitulyangako kati gwabirya owa pasita male ozuuze naye obeera omaze ofiira mu kabadi k'omukiye k'omwaka abasajja ba katonda bakoze kyamaanyi okutumbula erinnya lya kristo mu uganda wano bituuse akaseera abantu ne babigwamu abasajja ba katonda bakitaffe mu katonda tetubalinyirira eno sho tetugikoze ti kusaba nziro naye abasajja ba katonda benyiri bakitaffe be batandise okulaga ensi nti mu katonda bagattamudda ebintu bateekamu shiriki
ate abasiramu bagita shiriki kyeki mu Luganda oba ebintu bwebiti byawongowongo nti luli ndowooza twali bato nnyo mu 2000 okuva ku kyasa kye2000 ndowooza okukkirira wansi awo abaali bategeera obulungi kale tugambe 2010 okukkirirawo wansi awo kimbowa Abasumba baali ndowooza baali batuufu omusajja omu yaŋŋamba naŋŋamba kazibwe oze wange njagala olunaku lutuuke lumu tuwulireyo omusumba mugambala omunene nanti babatuma kubuulira nti bw'ogamba abantu beeyumbe tebaagala kugenda mu ggulu ab'omu kibuga bokka be baagala okugenda mu ggulu kibuuzo kiddemu bonna abantu baagala okugenda mu ggulu oba ali yumbe oba ali ggulu oba lwaki mwesiba ku bantu b'omu Kampala bizinesi wesobola otambulira bizinesi siki si kutwala abantu mu ggulu si kulokola nkaddamu abantu beeyumbe baagala okugenda mu ggulu abantu b'emmoyi abantu b'ennamayumba abantu bewa beetaaga okugenda mu ggulu ate beetaaga okutapingako ku mwoyo omutukuvu ali wano mu kibuga bw'oba tututteeyo kyebayita kkanisa lwaki tova wano n'ogenda n'ogamba kankolera lankyawa eyumbe lwaki ogiteeka ku mukwanako endi waggulu ku bizimbe by'omusite aba abala ekintu ekyo nti ow'omusite buli lunaku akola wakugambiranga nti aa Katonda yatuwa omwoyo omutukuvu n'ow'amagezi wamagezi kati bakozesa w'amagezi kanisa esaana wano mu ttawuni inakulwanira obupoloti ninabugula wali nolaba omusumba ng'aguze kaabiri ku kwabiri n'akwongerako kinyongeddeko kino naye ng'akulaga akagulira wano mu kibuga walabye ebyabaddewo byonna bino okukola ebyabaawo n'okutuuka olwaleero twogere ku kabenje specifica kikyoyinza okwogera ku kabenje n'ebyabaddewo awo tuwulidde akabenje ogedde ku kabenje bakoze ku kabenje obutemu obwazze nze ngenda kwogera bwe ddaka ziwedde nakutte vidiyo eziwera kati 10,000 nga ekyo bina byonna byogera ku kabenje byogera obutujjo obwakoleddwa pasita obwakolera ku pasita nasoose nabadde waliko tikitoka bwe bayita Malukiseka Gumalukiseka nabadde ngenda kunoonya Gumalukiseka mu mutwe oba tukubagana nembadde nnoonya kaye omuferondo kaye Wisdom nabadde naye ngenda munoonya ku vidiyo gye yasoose okukola ng'agamba erisasi simanyi baliita bikoze bitya neŋŋamba naye lwaki munu n'erinnya lya pasita wange Bugingo nga tonaba kumanya kyabaddewo kintwalidde ennaku 4 okutandika okuwulira nga omwoyo mutukuvu naye naŋŋamba naye kuwolereza naye tandika okugata kodi omwoyo mutukuvu natandika okuŋŋamba naye kuwolereza kituufu kyoliko kituufu kiri mulayiti netandika okuvaamu netandika okudda ku sayidi kati enoonyereza obulungi nga ndaba bitandisa obutagatta bati ekiro ekyakeesa ndowooza obulungi lwali lwakunda bamukubye masasi gazze nja kusooka nnenya abantu 3 nnenye kasajja kakulu kano kamaneja ka Bugingo kasenkubuge siyaasa ate erinnya lye balita siyaasa naye bannange emyaka egyo Katonda agituwe nga nnina ewange gyenkolera sikozesebwa badde ndaba ku Dr. Tyambale waliwo interview gye mbadde ndaba mugirabira waliro ku makya alina abantu bagambye abasaana okugiba mu midiya basake badde ebbali mwayogere ne kwambi mukiri wa CBS nti kati ebirungi byonna obikoze kati ekigadde olunabwono oyo olunabwono kati tebbali omusajja bwana Senkubuge siyaasa
oli mu myaka nga 65 bana lituddekoko naye wano is about 60 years and above okwata utya okumanya nga busajja mmwe temwagala mulina emitima emibi mweyita Busumba sekugeyita Busumba muwulira okumanya nga mulina emitima egyekko era temujja kugenda mu ggulu osalawo n'oleka otulo n'ozuukuka ku makya ssaawa 12 n'ekitundu n'ogenda ku mpewo ya Bugingo ku makya nga waliwo omwana asobola okukola abo ate oli manager gwe manager gwe pulizenta kati ayogerera omugagga gwe woololoowe naye nga byonna byonoonya akasala ak'emiliyoni 3 aziweza mu media ye Uganda tukyannumya ennyo Makini ekyo kyasangubuka okuwolereza n'agamba Musumba bamukubye amasasi bayitire n'olimba n'okulimba ng'olimbira obumusaala okugamba nti Musumba bamukubye amasasi bayitire ng'ate gwayogerako ali alimuku abantu kaaga oli bwaleeta tola nti kyamuswaziza is a senior journalist, is a senior presenter, is a senior drama actor, adoba mukate CEO. Wabadde onenya abantu nogamba abantu basatu y'omu Sekubuge nono mukibi babeta mukibi kotawe oyo mubi mutebi nabe balira information ekonagana nenya ne kino kibunduguza ono bunduguza mabere galeta okutunda akatabule kamulebera akahamu kabafu ya mamisiki nazukanako alina ayagala okukafuula kyemiri omubulaku kati nenya abantu abo mweyo saga bagenze ne bunuuna mukama waabo era akkiriza ganda pasita Bugingo eyo nga wengisomye gurupu yonna tekwagala temwagala yamukubye oyo ayogera birala pasita ono ayogera birala Sekubugo musajja omukulu namunyezaayuze abadde bagenda kumutunga namunyezaayuze yonna yayitidde wano buli ssaawa ajja kukyusa essaati kakaleke tetonujja kukola buli ssaawa yandikyusa nessaati abasawo bakirikomeneze essaawa akyusa essaati kuba essasi simanyidde bagenda kutungawo mumanga ekitundu kya ssasi kakati nolabira ddala ekitundu kya ssasi ali mu busaati bufitini atudde ali hambu okyege kulwana zihaaga sasi lyawa olwaleero wano ge bayita akaganga matini wano wetutudde ne batukulamu wana akaganga tuyinza okwefuukolanga mukyalo nga tukuba enkufu obuganga bwekibiriiti tutekamu obuwagi eno gye basiba nosibako omusumaali nalukuba noyingiza mukanwa kange nokuba kujinjawo kabwatukirawo wabikolanga mukyalo kakati oyo kaba kabwatukirawo neweekanga omupiira gw'eggaali gwabika oba ogwa pikipiki oba ogw'emmotoka mwena ne mwekwanga abulet amasasa abiri mwoyo mutukuvu bannange olaba essabu bagamba mbu essabu amayembe negaba gamunyeko sikuwa omusajja bulongo naye gwe mundu nejja ne bakubisasa eyo baladduka kale tujagamba olubaali oliye katonda yatonda ensi yasobola okubeerawo nakugasanga wetwasosokola kabeera omusezi alina ekitambo kye singa bamukwata kimulekawo ekitambo newo abantu bakulembeza agudde mwambushi abantu bamwenyagerana ekitambo kimulekawo nasigala mu buswavu bwe kino kyeddukira pasita yakoze drama namuwummuza ekyokubiri njagala tusooke tulabe ebintu bino zisigenda kuddaa byonna babyogedde nze kannondemu kipointi zange zetambuliddeku ekisooka teri mufu afa ne waba asula ku muzigo gwanyu bakumawo omuntu tebakumira ombewa ono abadde abeera pasita Richard omufumbo ati n'omukazi abadde mukazi abaana bonna kati gye bakubye olumbe era kitekalirwa abadde ekyo kimu ekyokubiri pasita Bugingo ng'ani akugamba
ojja ekizibiti ky'emmotoka ku crime scene. Awo ndowooza poliisi erina okukwata emubuuze. Ekyokusatu, Pasita Bugingo ye nnyini teri mulambo gwe batwala mu mokyale nga gwabudde kwa aksidenti. Bannamawulire bagenda kufulowinga nakukubako mu mawulire ga Uganda wano ku peegi zonna. TV yennyini okusobola okutambulirako kubanga kale twandabye tuli wano tutuuse e Mulago guguno mu mokyale batangaze mulambo nga baguwadde national service buli waabwe kubanga ezo ssaawa 3 nnya TV zikola live obubenje obuzenga bubaawo TV zikola live. Tetwalabyeko ku ssaga yonna ya mulambo, tetwalabyeko ku Richard naaliwuwe mu maka ge, tetwalabyeko Richard bamututteko mu maka ga maama we ne taata we, tetwalabyeko nti omulambo gugulo gufuluma mu mokyale. Oyo muteri oyo owa Soloti oyo y'omu ku batambulira ku nsonga. Tuno kati tuli wano kati bamufulumizza tuyingidde mu mokyale batuganye okuyingira kati kuno bamunaaza oyo akola atambulira ku mpaka bamuteekako n'ennyama yenanyini field. Twakakkanye tulaba mulambo oguli mu kyalo. Kale tuyinza okugamba omwemutuku yamugambye bagulabireko mu kyalo twebaza ennyaka yonna. Ebyo ebintu byokka omukadde w'ekkanisa ne batambuleetako ku kkanisa. Omukadde w'ekkanisa morning ceremony eyandisoose mu nteekateeka z'okuziika omukadde w'ekkanisa yandibadde nga bw'ogambye aleetebwako ku kkanisa ne bamusabira ku kkanisa abantu bamukubako ambasa amavanyuma n'ayolekeramu kikundi fino service ne mutwala mpaka ku muzi. Bino tebyabaddewo. Ebyo byonna bibuuzo twatulaba bibina tebyabaddewo kubanga n'abiriga egirinyiri bamutwalako mu kiri tukole ku mirambo egibaddewo. Kirumira bamutta, kirumira mu kumutta ne bamutwalako ewiwe mu makaati. Kirumira n'ava mu makaati n'agenda ewa taata we. Kirumira n'ava ewa taata we ne bamutwalako ku muzikiti. Kirumira bwe yamutwala ku muzikiti ne twolekera wali ku Masaka road okumuzinga. Omuntu yafudde masasi fayini abadde asudwa wonyerwa ku myongo obumbe. Yes, abadde mu kyaki netamutwalako wantu bonna. Poliisi eruddawa mu kintu kino poliisi y'emulago. Kale wano wonna atugambye nti Katonda amugambira tuvuga katwalako omulwadde ono mu ddwaliro. Omuntu atuuse emulago nga ava kuwona masasi badde ensubira poliisi y'emulago awo ensonga ezidango ozikwasaganya oleesa omulambo gw'amasasi. Bugingo yagamba yennyininyini mu kamwake nti ekiro bw'ayaayana naavu yasookera ku kazoliti gye batuusiza ababoodaboda biki n'afuna abo basikaali b'omulago n'abagamba nti batufunye akisidenti batukubya amasasi era wano mulimu munnange wuno muno akulula ataawa baye namugamba mukkirize wansi omulago okubya ku emergency n'avuga bw'ati neyeetooloola roundabout y'emulago n'ayingira eringa ku Stanbic Bank n'ayingira ku First Pharmacy kati weyongereyo geeti eryabwe nnene owalaba emmotoka ekifaananyi ekiro awaali akaggwa obonnaobudde poliisi temukwata n'atuka ku bapoliisi n'abagamba bannange manya abakuuma awo emulago n'agamba bannange tufunyemukwakisebatukubi amasasi bikibikibye wekubajjawo buyinga agamba bwe batujjawo oli munange bamutwala wuwe nange ne bantwala ewange. Abasawo b'emulago ne banyambako awo speed okunkolako okumujjamu biki byesaateekera mawulire gakomamu nga baŋŋamba munna akoze afudde n'empulira ennyingi. Akabandeji temwalaba nti ezo zaali mpiso ze bankuba eza emergency oba ezikkakkanya ku buki ku bulumi. Kitegeeza obuno obubandeji bwe twalaba wano bwali bumaze ekyokubiri nga tetulinaako na musabo yenna emulago. Jimbo wanjagala omuuli oli munnamawulire musabo ki eyafuddeyo n'atuwa lipooti kufa kwa buki kwa Richard ne kuwa amasasi ga Bugingo nti nze namulisiivinga ng'abasawo abalala. Munnamawulire agendayo waati n'agamba kati dokita kyabadde kikyanono yazze. Ebyo byonna bibuuzo wabi okufa kwali yeera lwaliro ki erita omuntu ow'amaanyi nga basita ku ssaawa ttaano ekiro nadde wakamugamuuna masasi kusa ye ripooti kiba twandibaddeyo bannamawulire awo wonna bandizze ne bayitibwa nti pasita enkeera avayo ku ssaawa 3. Ekyokubiri
mukazi wa pasita Bugingo mwakisinga entieno yonna paka okuva we yawulira ebintu ebyo nti nno gundi bamukubye amasasi bawange wali omulala mukazi ki Susan wali omulala kola bwinga nnyo byonna ddulama yenna sinaba kulabako okwo oyandibadde namwandu wa Bugingo ng'alinako kyayogera eyandibadde kuba akasiga yafudde yandibadde oli namwandu wa Bugingo tetunaye twamulabyeko eyandibadde namwandu Susan Makula Bugingo terinawe yalabiseeko mu akisidenti yonna wadde n'emulago teyaddukayo nga bawe bamukubye amasasi ekifaananyi kye batukuba omuntu ono pasita yatugaa nti ono omugenzi yanzikakana kukwatiraambika Musumba alinamu esaati yekisikula mu mmotoka mmotoka yakusijja kuwayo kubanga esaati batulaganga esaati gyali n'emmotoka eyandi esobola okubeera mu esaati ssatu ekyo kyangu nnyo omuntu n'akola exchange y'esaati nga ejjudde omusaayi oba bano abajja oba omukyala azze ataalabikako kubanga omukyala tasobola kuyimirira wali kugundi ku mulago era bannamawulire batamulaga naye awo sijja mune abasajja abasinga abagaga emmotoka zaabwe bazitambuzaamu bbedi tugambye nti omuntu yena asobola okuba n'essaati endala so ekyo tumwexcusinge tumusonyiwe kubanga omuntu yenna asobola okuba n'essaati naddala nga obadde nga bano abasambisa abiri olwokuba mu engoye ez'okutuusiza embeera nekutambula bulungi naye kyekyesaati nyinza okuwa excuse era naye ekintu ekyo kyokuva mu ddwaliro saawa 5 wakawona amasasi gabadde okusaawa 3 namayumba kuba bano bafulufiga ne bannange basembuke batugamba nti ku saawa 5 bali basoka bagenda kumusangibwaka sibe basula basaba abebaza Katonda omuwonya amasasi so bogenda okukyanga alina mayumba naye yasimadusa amasasi obwavu bubi senga si bwavu nakulomba nnyo ogamba fulufiga yanizunziza dda yalezenga agenda mayumba oli mukamawe akiŋŋambi senga tekubeera munange bakama bafu batukoze ebintu biri mati betutandikoze mu bulamu mukama wabi kukozesa olwasabayo okubeerawo tolinawo olya tolinawo dda akasaala okaagala nongamba waabi kanzikirize ekole kino finale atugenda okubako yesu poliisi ya Uganda ebitongole bikuumaddini ekisooka omuntu eyakoze omuzannyo oba eyazadde omuzannyo ekisooka wakwanga ebintu munyarwanda muyankole ki bantu aliwa emuke project ayogererwa Kashumba fulani sege kakati ebyo byonna twabikutte netubimala okubiteekateeka senga yabadde musomo muli mpulira nti senga yabadde musomo senga yabadde munyola oba muganda singa abantu abakayingira amakomera senga abakayingirawo ka gwayogedde ekindi kino oyingira gwayogedde ekindi kino oyingira final omuzannyo Bugingo namulabe ng'akomewo mu kanisa kanabakunda njagala okuviira ddala kusimboloka kivaako emmotoka twalwawo okugira paka demandi ya social media ng'esusse poliisi netwaga emmotoka ekyokubidde oli muguzi w'emmotoka olina emmotoka enkuba y'amasasi gali ebituli ebiri mu ndabirwamu simanyi oba emmotoka yajafunyeko kwegala mu ndabirwamu babaze ebituli byabadde 12 ebituli 13 amasasi gayitidde ku koduleva kitegeeza okutema yayitidde sebiyeemu esasi lyayiseewo teriri sasi lyayiseewo direct erijja ne ligenda eno ku ddereeva sharpshooter yenna accidenti z'amasasi zonna zetulabyeko mu nsi zonna shooter yenna atandikira ku ddereeva oba na mipiira nti bwe nkuba ddereeva mmotoka ekunga oba emipiira mmotoka erimirira ku bintu bibiri sookera ku ddereeva accidenti ya gundu wagiraba ya Bobi Wine. Bobi Wine basookera kuyasindika mu ggulu nti bw'otusookera kuyasindika wuma omupiira oshegera ate ye ayasa
amasasi gano omuntu wagakuba bw'aba atandikidde ku mupiira gambuka bwambusibwa ku ndereeva kitegeeza oluggi lwonna bagaluyisaamu amasasi mweno keesa amasasi gali mu ndabirwamu kati mweno keesa obusasi buli mu ndabirwamu mwokka ate nga n'endabirwamu yasigadde teyise ndabirwamu bw'eba emmotoka teri bulletproof teri ndabirwamu etasobola kusigala nga teyise nga bagiyisizaamu amasasi agasukka mu 8 oba ennyaafa empanvu bweziti naye twabadde tulaba emmotoka etasaana nakukwata ndabirwamu kugizaamu ngerimu ebituli birungi sigulampya nkwata kukwasibwala obugundi buno aladayiti nayena nga nziba obutuli bwange bulungi nnyo ekyavudde n'ogamba nti emmotoka omupiira ate ekyokubiri ovuga ti emmotoka ogende kubyetwalire mufunza emmotoka yayinoneddwako awantu awangu w'okukanika akalabirwamu kayinza kuba ka mitwalo nga 35 ne bakateekamu ku njega gye tuyita enjega eyagudde ku musumba naye ebyo katubirekere poliisi naye fayinale Bugingo najja mu kanisa n'abagamba bannange nga 18 oba 17 if I'm not mistaken tubadde n'okusonda Pentagon buli mwaka Pentagon yeggulwawo tetugenda gisonda tusooke tuyimirizeemu kyalina enyiike kyalina ennaku Katonda ajja kwezimbira Pentagon endiga z'abalokozi mali era zirina kunakuwala lwakuba tuli ku tipi nani bali kutambuliramu Bugingo yasoose Bugingo yakutte essaati eyambalwa taata wa jjajjaffe ate mwamwogerako nti yakuba omusasi neyambala fitingi atulimba bwe yakabulira nga abaye bagamba eyakuba amasasi omugongo gonna gwayulika agira atya mu makooti yakutte essaati oba bagiguze ebiddawa oba wadduka ate yegitumiza essaati empanvu ekukoma ku mavivi eringa ekkanzu hafu kanzu Bugingo gye yayambadde era mugambe nti omugongo gukosebwa akazannyo n'akwata bulungi nnyo kazinda yabadde akakwatisizza na mikono ebiri n'abagamba bannange Pentagon eyo yokugireke Katonda yaligize agambye mbu biliyoni nye zagenda kutumira rediyo yalokolebwa biliyoni okusasula emisolo biliyoni netivi esasula aye Uganda eno kimbowa abasajja tuli basanga nga apartment ezisitusawo najeera kira mulindo waabwe Rwanda ludda wa naye omusajja ono eyafudde ekyadde oba abadde ne gurupu mu kanisa egamba ne Pentagon eriwa bangi era tunyumyako bunyumya kati ayite okuba yabadde yakulembedde ekitongole omanye kankugulire totaba kimanya ti mu kyaki mubaamu ebiwayi bibiira mu kyaki z'abalokole zibaamu ebiwayi mubaamu ekiwayi ekya senior pastor mubaamu ekiwayi ekya gundi owabavubuka mubaamu ekiwayi ekyonaddimira omusumba mubaamu ekiwayi osegera tobalabikakoze badduka ne maganza zaabwe n'agenda n'asalako mu P7 nanga n'asalirako mu 7 kale waliwo omusumba bweyalejja naga ono musumba munnange ono gundi ono ogenda okutuuka mu makya nga tebakyakuba muzindaalo nabanga omugenzi ataine ekigulupu ekibanja Pentagon naga gwe omanja Pentagon munnange abagoberezi ba Kanani jjo ekiva mu musumba Pentagon tugireke Katonda kati yalikola ki ekibuuzo abantu abasudde Pentagon okuva ku Obubadi bali okutuuka olwaleero obagamba bagoyingewa era Pentagon nekoma the rise and the fall of Pentagon n'ogamba musumba Pentagon lugizimba ddi
naye tyogeredde ku kituuti nti mukama yali kizimba ogwo gwakozebwa ebutyo omuzannyo gwawedde bagunzise oba mwasonda obuwumbi 2 ogwo bagufunzise yagambe Pentagon bwe bayireta ebizibu byonna soka bigireke Katonda yali kizimba onjagazaaki ewo okufa kwa Richard tukkiriza abantu bafa si yabisoose naffe tujja kufa tulabye kuna amafudde amasasi naye Richard ng'omu ng'abadde Justin Miya bodegaard oba omukadde w'ekkanisa kiyimiriza omulimu omunene gw'okutokokozesa abafudde nakawuliza kyaki afudde ne Senegali yageri omusumba nanti ali mu kikanga ate mu kikanga bwatyo lwakoleddwa omusumba yagenda oteekako bulooka batandika oba mbadde mayipulani ani abadde agenda okusonda oyinza okulaba ng'oli afudde yabadde neteekateeka z'ekkanisa za Pentagon yabadde erinayoyo anti obuvunaanyizibwa bugabibwa wonna bati nyinza okugamba nti kati ngenda kuzimba apartment kye ng'oli obuvunaanyizibwa okweta omusenyi oba oli kaffe yavunaanyizibwa okweta omusenyi oba goli yavunaanyizibwa okuleeta bulooka okyege naye madamu owa wakati ye overall nze nembivaamu mubaamu department buli omu kati oyinza okulaba ng'omusajja eyafudde Richard nga pasita bwe yali yawo obuvunaanyizibwa bwonna oba okutandika omusingi gwa Pentagon paka okulijjako nga yeyafudde kati ate walina okuyita emyaka emirala 10 asobole okufunayo omukyaki gwe yeesiga sayansiwakoleranga basomba walina okuyitawo emyaka 10 afune gwe yeesiga addemu abagenti banna Katonda yakuguzuliddeyo omulala oliko okwasaganya Pentagon naye mu myaka 10 naye ekyokusonda yakiddirewo kale ekikamba batukiriza jjukira nno Pentagon eno ezeyongezebwayo waliwo yagamba yali 2021 n'abagamba nti abazanyi bamuwadde emyezi yali 18 olutugenda ali abase nga 31 Desemba wa 2023 bagenda kuba banyuma ekisumuluzo nga bayitira Pentagon ekitasoboka maasa mudamu nakyosa nagamba nti mu January wa 2024 kusima musingi gwe guno obadde gendo simibwa ye wiiki eno tetufuna ekiranga wakyali kino kyogamba ddeeyo tasobola kale ekigamba tukiriza esobola okubaawo okubeera shokti etosobola gamba nti katewemu ebbanga nagezingesatu Pentagon evuddewo Pentagon Katonda yali kizimba kati ate okoyagala tewakya ye nanyini kutandika Pentagon nanyini kirooto abagambye Pentagon evuddewo Katonda yali kituzimbira okyabangi lwakufiibwa Richard nga bwafudde kakitegeera ono wenderera kibuuzo bukyanga batandika ku kintu kya Pentagon ekyo Richard yekka yakafa emyaka 10 yaliwo omunene yekka yakafa abalala era bwafanga bwafa bulijjo naye nga memba wa kyaki nga tayimiriza Pentagon naye ono kubayaga ayiwa shocked Richard muzira Richard bagamba mubona abafudde tewali muzira Richard yabadde omuzira ambadde kumpi n'abaana abo baana bange Pentagon biyimiriza Katonda yali kizimba naye nga 28 temujja kukuŋŋaana mu kusondera Pentagon kitegeeza n'okusonda Pentagon kuweeredde walirabako nabambala mika kati ez'emiliyoni 10 luli zibadde za bbiri wenkubuuliza kati tekyali kuddamu kusonda yakuyimiriza awatali bbanga endiga nga zibeere mu kusonda yayimiriza okusonda awatali bbanga genda owulidde kugumu lya tenti kati abantu ebugumu lya tenti n'ekisooka tetumanyi gyekikoma naye nga finally Pastor Bugingo bwatyo yakugadde nga teri kusonda teryamubuuza Pentagon era noyingira mu ofiisi eno ngamba Pentagon kozi nga tewulira ati waliwo okusamulira naawe okkiririza mu kyoko musumba asi wange siwo niye omumanyi mumanya ngeyalikumogeddemu embeera bwetuukawo ebintu biza okulema okutambula byagaanye naye nga tebisobola nalaba Jeno Katumba Amadu tebamukuba amasasi omuwala bweyakuba obukabenye omwana naye nakuba amasasi naye okujjukira amasasi ago yagenda ku kyalo gyazaalwa esaire mukono n'abazimbi yekongo era nekati
mani ndowooza kikubwa kubikale na bugumu tukikole kisinziira kitegedde oliyali jeno takuliranga kunjiri jeno tasondangawo ku ssente eyakwata mukazi nga 152 n'agamba ebizeewo ekkanisa nebaze katonda olw'okumponya amasasi ono ebyokwebaza katonda bonna bamulaki abikola kati gweyagala yebaze ekitegeeza Robert ayimini Richard ono abadde ekitundu kinene nnyo mu nteekateeka za Pentagon nnyo kubanga mubadde ku kido kubanga ku muntu okubeera ku kido kubanga basooka ne bafuna amawulire bwabaddemu emyezi 9 twagenza okukkakkana nga Richard yabeeramu okuva mu 2019 up to date nga mwani 2019 lwe yayingira pale ekintu ky'abasumba obukuumi bw'amagye kigenda kweyongera namba lwaki abasumba bonna bava ku mukuumi omukulu kati kinakugambye nti wano abasumba abasinga ayinza obutakkiriziganya na musumba ono osobola kusanga Jackson Senyo ng'atudde ku mmeeza y'omu n'ekiganda ng'atudde ku mmeeza y'omu ne Kakande osobola kusanga Pasita Kayanja ng'atudde ku mmeeza y'omu ne Senyonga ekyo ensi bw'eriraba nga Senyonga agudde mu kifuba kya Bugingo nga Senyonga atuddeko mu kifuba oba bali ku mmeeza y'emu batosinga bwe bati oba kali bakawayini omanya kagundi kapiwa heaven gundi wabo osegera kitegeeza abasumba bano bawumuza entalo ze zibaviirako n'olaba omusumba abuulira ng'olulayini lw'ababodegaadi lwonna luyimiridde bwekitutuuti ate ozza okubuulira abalina omwoyo omutukuvu ne bakugamba nti kwerinda sibuti ne bateekamu engero mukyaki mwenyini munda wakati mukyaki wennyininyini kuliko abasirikale nga 8 abamukuuma bw'aba atambula ng'alinga abuulira jeno mu kibiina bajja bumugoberera bwaddayo kati wali obirabyeko mu baprotestanti wali obirabyeko mu bakatuliki saabasumba abeera wano najja tugeze ekampala mukati najja bulungi nnyo kale neddereeva n'omukuumi bwenga omwakwata ensawo naye wano lwaki olwa omululu ogufumbekedde mu Kristo Mukama waffe buli kimu gundi yayagala abeere nakyo ekiri wano ku basumba Martin Kingo nze njagala kubeera muto Museveni ayitenze Besigye ayitenze Bobi Wine avunnamire nze okege nti abasumba ba wano ono yayagala obukulu oli ayagala obukulu oli problemu we yajjira eryemu mugende mu mawanga mubuulire enjiri ekyo kyokka senka Katonda waffe teyaleeta kika mugende teyagamba genda mugende yabata bangi kati mu kubata abangi buli omu akadaala oba akagundi ayagala yabeera nze Yesu y'ekyaki abantu bano baweereza Katonda baweereza gavumenti baweereza bombi babiweereza ekituufu kyekyandibadde kiri kuweereza Katonda naye kati byavaawo omusumba agamba ani alina emmotoka ennene mu kibuga tetuyingidde 2024 ogenda ziramu competition oli alina amasomero ameka nti amasomero 5 oli ayagala mu isomero 10 ndaba abaseka tebavugana amannya gaabo alinaku president Lodi Bishop walokoka ajja kusanga abalala kadenge zibawonekera osegere gwe bw'oba omanyi olina Katonda omukulu awonye n'amasasi kati nga Bugingo yandigambye nti Katonda bwe yankonyeza amasasi omwoyo mutukuvu n'agamba sooka okutongera enasa omulala n'agamba nedda genda emulago mu ddwaliro lya gavumenti awo wonna oyo ayogera naawe kiki ekikutambuza n'amasasi ki ekikutambuza n'abakuumi n'emmundu kubanga akugamba bugambe toyitaawo emmundu weyo bagenda kutta yitawali oyo mugobe ku kituuti mbega
oyo ye Katonda naye kati ekireetedde abalokole okubaako obuzibu buli omu ayagala Uganda yabaali owundi abalokole bamanyi nnyo okuba tubakole ekyo kyosikega tubakolera ebbanga tulabako tujja kwekyokolera kyokugenzi yafa kama mungu naye bwe yafa tolaba ebyokugagga bye nga bitagalamu omwana yabisigalamu nga tanaba kunywera bulungi tanaba kakata bulungi singa kyabadde nti mungu yamujjoni ebintu ebibadde bisigala bitya ebintu bya pasita Bugingo nesuzalimakula wa Senga Katonda yamunyulu ebintu ebyo kyaki badde bisigala kyaki yasigadde mu mikono gya maama Musumba atali Musumba ati maama Musumba ati yesi Musumba maama Musumba buli wobeera ne maama Musumba abeera Musumba oba bano basenkubuge banti iya tesenkubuge nawe balongi mudogo kale senkubuge gwe manaja wa rediyo kati yokufuka ekyaki ku kyaki akakiiko kakubula nga kyaki bakatubula ekagamba amati nkiiko wati nekatwali mu maaso kubanga yabadde second in command owa pasa kyaki negenda mu maaso oba omukyala naye abadde abuuli kati olwaleero kati ngawolese example ya pasitali pasita edda bwe yavaawo Bugingo n'akolaki n'akwata Musenga Bugingo teyaliiwo era mwalimu pasita omu asobola okukwata kati lwa Bugingo naye waliwo pasita addirira ye n'addirira oyo na mukyala we kawaali emaali betejja kutokoka era emaali banditukuwadde nabo ate nga njagazaki kubanga ogenda noyolawo abandikutte obukupiya ne basinako ku ttaka lya Pentagon nemuwasasula nadiba emyaka ne bayibuli ekyagyogerako kweyo nibadde mujja mudayiramu awomoyo w'amagezi nomumanyawo mugambala emyaka abiri gali gonna namayo aweera bose njagala okusooka okubuuzaako ku bantu bange wammanga saa zino nga batumbudde abali ku Happy Boys Kawempe Tura ekifo kyokka kyogenda ogendawo Happy Boys olye onywe balina ekyenyanja ekirungi balina sawuna ennungi ku Happy Boys awo olunaku olwaleero lwa Monday naye olunaku olw'enkya ojja kubeera bucket night olwokusatu babeerayo ne girls night olwokuna babeerayo ne corporate night ne MC Solo ate ku lwokutaano olwomukaaga agendawo okisangibwawa ekyonkugamba wano Kawempe Tura okisangibwa jangu tusanyukire ku Happy Boys kwegamba club yokka eri corporate bakkirizayo okukaba corporate ojja gendayo okulabika nga ensi ekutambulira bulungi nnyo madalisa asangibwawo Kawempe Tura ove Kawempe boat awuda bawuyetulo ojja kulaba ekigambo Happy Boys Kawempe ojja kulabika nga ensi ekutambulira bulungi madalisa bwovaayo eyo njagala okubabuuzaako mwenna Dr. Senjobe owa Biva Ogani waliyo Emmengo atumye okutegeeza nti gendayo okujjanjabwe gendayo enga yasudde bulungi n'ekizimbe gendayo okujjanjabwe owa Dr. Biva owa Biva Ogani wali Emmengo ku amu kasalo yawo oyimira ku BBS ekizimbe kyolaba ekya green ekyakako Biva awo ogenda okulabika nga omusanga ate wovaayo eyo njagala okubategeeza gendako wali ewasike Sika investment olabike nga kulekolo ekirooto kyo wayingidde January koloka weziri enkadde n'empya yango olabike nga ofudde okukoloka ekirooto kyo kusike investment tuli awo Lubaga Road oyambuka wali Kabaka njagala waggulu ojja kulaba opposite awo KCC ojja kulabika nga osanga omusajja kubayita Sike owa Sike investment obuukayo eyo njagala okulagira bannaffe Santex Kinyanjui nanyi taxi bank weyogere ne Nansala gendayo osanyuke gendayo olye gendayo kyagale abakyala ge bali kaliyo kyabeerayo gendo testingeko ku testingba mana taxi ba wali weyogerere bemala osale ogendeko wali webayita ewa Nansala
abantu benasana mwenaawo wali kabumbi jangu wamala eri kabulemba mujje mwenna nasawo wonna lubiki tenga nabwewise musomo nabweru katooke wonna mugende kutekisimba wali nasana nabikenga insekutambula mu matali sana. Los Angeles Kawempe nayo mugendeeyo kuba ne sauna yaffe nnungi nnyo eri ku mutindo balina ebisulo bulungi nnyo oba owulidde nga sauna kikuyitiriddeko okoze effujjo liyitiridde ojja kusala busaze bwoti ogende muki ogende mugundi mulumuze ennungi ozebakamu n'owulira nga temuli biku temuli mpunyambi muwowo bwonna bwe buli awo twogera ku Los Angeles balina ne pool waggulu genda ddala mulungi mu maaso genda ku Los Angeles bakuyita masaji waali ojja kulabika nga owomerwa enkulaakulana ennungi manaja jabawo waali pade waali erena waali n'abalala bwe bali ku Los Angeles bakulinze ku sauna okulabika nga ogenda obuyonjo wali buli kimu kacaayi akalungi bajja kakuwa ku Los Angeles mu sauna yaffe ojja kulabika nga ensi yonna kutambula nabesaani bwetunze bwenkomye asiibudde until next time simanyi mukama wange oba alina tutandikira awo naye nga twagala okwebaza muna abatwalonga abasabiswenga abateeka kukomisi amwebale nnyo ebateeka sumire ezo sabisina kudamu majja kuterere nnyo kukanalira wali kuzibu sabisi byokwegamabiri bayinawe amajegagamusimbula ebyokwenda naye bikakasa ate kukanalira mwalika newagenda mayimba nayo gyekali nemukutambula zeeka wagenda akabanga katate kubanga afunye kompoli nelibika Abasumba wamanyi kubanga tomanyi mu maaso eyo gyemujja ayinza okuba kati nga abaye vice president wakamukisibuuziza lwaki ngaekibaluwa kibuuzikira nalabigashumba kubuziika abaana banooku gashumba yeniyera yetaaga kunonyerezaako tebakutwalako dawa nasabirwako nani mulimu nawulira muwali ekidiba kibanyikamu ogenda okudda enguzima wenna olekiriri so kakati awo alika nyasabe okutwalako ne angu gashumba nkubuuzizaako nnyo tobale kubanga koli mukutu gwaki wa update mwagala nyo musajja wa